nkitwala nga opportunity okulaba nti nno abazanyi baffe balaba ku volleyball ne bakompitinga n'abantu abalala abavudde mu nsi endala ate nga bebamu ku babalina most experience. So to me kiri important kubanga abazanyi bafuna exposure, tuba tufunye opportunity okusinga wano home waka ne tulaba nti tusobola okukola ki okubeera nga abazanyi bafe bafuna opportunity. Empaka zino zitambudde bulungi era twebaza Katonda nti tusobodde okuwangula ekikopo kino. Ekigendererwa kyaffe twagala tugende mu mpaka za Olympics tuwangule omudaali ogwa zaabu. Empaka zino tezibadde nnyangu era ne ttiimu ezibaddemu tezibadde nnyangu. Naye tusobodde okuwangula olw'amaanyi ge twataddemu. He's the reason we're here today. He's the reason we will be, inshallah, in Tokyo.